10 zikusalibwako ng'okozesa enkola eno eya M10 mobile money. Bagamba kitegeeza ki nti ofuna data w'obwerere, ofuna MBs ez'obwerere, eddakika ez'obwerere ate nga ne SMSs babeera bazikuwa okozesa bukozi nteekateeka yokusindika oba kujjayo ensimbi ez'obwerere. Bagamba kikyaliwoko akaseera era bakujjukiza nti abafere okubeewala ennamba y'essimu gy'olina okuba ng'okuba okuva mu M10 yeeno eri 03M2 21 03M2 12 0000 03M2 12 0000. Bw'olaba ennamba eyo omanya nti evudde mu M10. Beba M10 abagamba nti everywhere you go ate nga balungamizibwa ekitongole ekyebyempuliziganya mu ggwanga erya Uganda ekya Uganda Communications Commission. Awo wennyini Daily Monitor gwe tugenda okulaba mawulire gawandise yaga nti ab'eŋŋanda ne gavumenti tebakkaanyiza oba baawukanye ku nfa ya Sheikh Levono Muhammad gwe baakubidde mu bitundu eby'ekatereke wali Nsangi. Abafamire bagamba nti baasose kumunoonya mu bitundu eby'eggangweri ate nga taliyo. Ogenda okutuuka eka babuuza omukyala Saidi eno Haki yeeno tabeera naye ate abaana okugenda okumuyita okuva mu kisenge baamukutte bukwasi. Kati n'omukyala baamukutte ku concealinga information. Yawuse kulimba nti taliiwo ate nga gyali. Bano bagamba nti musajja talina buzibu bwonna bwonna. Bano bagamba nti abadde agenda mu maaso okulikurutinga abavubuka mu kabinja aka ADF ke twali twogerako. Gwe mutwe omukulu oguli wano ku Daily Monitor agogera ku butakkaanya mu nkwata n'enfa y'omugenzi ono munnaffe kati twogerako Sheikh Muhammad Ekirevu. Minister Chorus bali omunsi yabadde ayogerako n'abamu ku bayindi ayagala wabeewo emisolo egigibwawo oba egikendeezebwa ku bimu ku byuma bikalimagezi newankubadde bayogedde okumalira ddala akabanga kawanvu. Bagamba nti teyavuddeyo n'asonga ku byuma byennyini byayagala emisolo gibeere nga gigibwako oba nga gikendeezebwako. Wanera bakulese mu Daily Monitor ne bagamba nti nate gavumenti kinoganyisa nti eggwanga liri safe oluvannyuma lw'okukwatuka kwa bbomu okwabaddewo George ku lunaku olwokubiri okusinziira nate ku minisita avunaanyizibwa ku by'amawulire n'okulungamya eggwanga. Chorus bali omunsi agamba nti oluwaddembe okukola buli kimu ky'oyagala kubanga buli kimu kyazze mu nteeko. Yagenze maaso n'agamba nti banoonya abantu abo abagattagatta obufaananyi. Ku bbomu ezaakubwa waliwo ebifaananyi ebyasooka okuyita mujjukira omwali omuwala gwe baali bakubye enafeesi nga baliseze budde nagamba abagenda mu maaso okuleeta ebifaananyi ebyo ebitalina akakwate ku bbomu ezaakubwa wano bagenda kubanoonya. Naye nga kafaanudde bbomu omwana teyamukuba. Teyali waawano. Teyali waawano oyo omuwala ekyatambula ennyo erenga ne feesi bagikubyemu ekituli kubanga wali ne mu background olulimi olwali lwogerwa nga teruli mu ggwanga lya Uganda. Ate omukyalo ow'ekitengi. Abo bayinza okuba baali bawa naye waliwo akaali viral ennyo akaalina ebifaananyi ebiri disturbing ekyali nga kibi nnyo. Ako bategeeza tekaali kawano kati boolu kyakuba bwe munaanoonya byanoonyeza n'agattagattako okulaga. Nze nsuubira nti oba oliawo ekyandikoleddwa bannaffe aba YouTube bakitandikako ekyokugyawo videos ze balowooza nti zisasamaza abantu. Naye ekyokugamba nti buli gundi abaakoze kino tumunoonye annyonnyole lwaki. Ndabanga ekiyinza okukosaamuko engeri bannaffe bano gye batukulemberamu nti okwogera ebiseera ebisinga omuntu ayinza okwogera ng'ayatula, omuntu ayinza okozesa signs oba omuntu ayinza okuba ekifaananyi oba n'akola ekintu kyonna ekiraga nti alina information gy'akola ki gye yeetaaga. Kati bino ebikolwa byonna nze nsuubira nti bibeera binoonya gwe kikwatako mu gavumenti okuvaayo n'akola ki na reacting. Kati ekifaananyi ekyo nga bwe kyatambula later on twafuna footage okuva bannaffe mu bannaffe abakuuma ddembe ne tutegeera amazima kyagakola ki agaaliwo. It's just a matter of saying nti munnange kino ne kino kyekyaliwo. Weewaawo bategeeza nti abantu sofa 21 baba bakakwatibwa ku biteeberezebwa oba kubaako kibamanyi ku bbomu ebbiri ezaakubwa ku lunaku olwokubiri babawandiseeko wano kuva mu bitundu ebyenjawulo Mpereerwe, Lweza, bonna bonna Ntoroko, Kasanda, Waluwero bonna bonna abalina akakwate ku bbomu ezibakwatiddwa 21. Egimu ku mirimu mu Uganda egyettanirwa ennyo abantu okukolebwa kwe kulima awamu n'obulunzi. Wabula abawubos bavuddeyo n'alipoota gye bakuŋŋaanyiza ng'eraga nti kati bannayuganda ebitundu 52 ku 100 ebisolo bye balunda biba bigendereddwamu kutundibwa so si kwekulaakulanya. Bano bagambye nti aba European Union nate bayingidde mu nteekateeka okwagala okufuna aba alipoota etongodde naddala ku bulumbaganyo obwaliwo bwa giyite riot eyaliwo mu November ng'ennaku z'omwezi 18 n'ennaku z'omwezi 19
webakwata Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ali bitundu bye Rukka mu nteekateeka ez'okunoonya akalulu abantu abali okumpi mu 5 mu bana ne balugulamu obulamu mwaka teguweze twaweze jjo officially dozande 18 ne baagala okumanya ekinyusi ki abakiri emabega lwaki kyagenda maaso n'okubanga kikolebwa n'abasibibwa abali luddawa ojja kubisanga nate mu Daily Monitor w'olunaku olwaleero. Abantu abasoba mu 10 baakwatibwa ndowooza balinga 10 nga mu bana eyo mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo kwekuusa kubanga kwasaasaana nnyo zali ssaawa nga 5 kyatandika Kampala kyakusangawa nali ku nkuluma wansi eyo ebintu bino Katonda abeera mu nali makkati gaakyo naye Katonda yannyamba tukivaamu ogenda okutambula Katwe Entebbe Road okutuuka wano embeera yali nzibu nnyo naye twakomawo era okulabika nti Katonda tubikako obusubi abaalugenderamu baalugenderamu twasobola okuba nga tukomawo nga tuli balamu bulungi. Wano Security bagambye yeeyongeddemu amaanyi eddala ku nsalo abantu abayingira n'okufuluma eggwanga tugenda kwegatta ku munaffe Mutebi ku nsonga ze zimu eza security tetumanyi ekibuuzo security kati yeeyongeddemu kyenkana mu buli kifo wootuuka naye nga kinaatwala bbanga ki kubanga twetugamba nti security eyongezeddwamu ku nsalo olunaku lweggulo walabye Robert Mutebi ku paaka gye yatugendedde kati katulaba ate wano waali wo wali watya Robert Mutebi tugende mu maaso tubuulire wookedde paaka oba paaka mpya oba paaka nkadde tulabe ate bo bali batya tubalabisa oba ekintu balabika nga bastepinzemu waggulu ku nsonga z'ebyokwenda n'obutebenkevu bw'abantu abasaabaze nabo bennyini kale gwe oliwo tubuulira ensonga ate nga bwe wakedde wansi awo. Wano wendi ndi ku Dasta Street ndi mu kibuga ddala wakati ku Dasta Street nga njagala kubalaga ntambula y'ebidduka eri wano ddala wetuli mwenna abakozesa ekitundu ky'oluguudo kino oba bayingira ekibuga nga mukozesa ekitundu ky'oluguudo kino twagala obategeeza ekintu kimu nti jaamu akutte omuyitirivu ennyo erudda eno nti simanyi dakiika mmeka oba ssaawa mmeka zoyinza kukozesa okuva wano ku Kampala Road okukkirira okutuuka obutuusi e Nakasero kubanga twatuuseewo nga ziri mu ssaawa zigenda kukwera ssaawa emu ne gye buli eno tukyali wano ku Kaboozi Radio 1 we tukyali motoka tezitambulirako ddala naddala ezikkirira wansi. Kino kitegeeza ki? Kino kitegeeza nti ekiri katale ek'Enakasero kyandibanga kibi nnyo era kitegeeza ekintu ekirala nti oba oliawo bannaffe aba traffic bennengera wali abava ku CPS ssaawa zino bandibanga tebannatuuka ludda eyo nga kyekireeseewo akavuyo kano ke tugenda maaso n'okulaba kubanga ndaba balinga abadeployinga ssaawa zino abatuuka butuusi kyekireese embeera okubanga nzibu nnyo nnyene ddala abaabo bakkirira wansi okulabika nti bakwasaganya embeera. Kati buli omu ayagala okulabika nti oyite eno njagala okugamba nti ogenda kuba mugumiikiriza nnyo kubanga obugumikiriza bwe buyinza okuyambako okulabika nti otuuka gy'olaga olw'omujjuzo olw'omugotteko ogw'amaanyi ogwa mmotoka naddala okusingira ddala eza takisi ezigenda wali ku paaka empya simu naye ku paaka empya ate nga ne katale k'Enakasero walabika waliwo embeera ey'omujjuzo ogw'abasuubuzi abakeera okuyiwawo emmaali yaabwe nga bino bye bimu ebirabika nti bye bireeseewo embeera eno mu kibuga wakati nga bwe tugenda mu maaso n'okulaba gye buvuddeko katono abannaffe aba KCCA nga bali wamu ne poliisi abagambye nti bagenda gezaako okulabika nti badicongestinga ekibuga nti bakendeeza ku mmotoka eziyingira mu kibuga nti era bagenda kuggyawo oba baggyeewo motoka ezisimba ku mabbali g'enguudo ko n'abatembeeyi okulabika nti omujjuzo gw'abantu n'ebidduka gukenderako mu kibuga olw'embeera eno gye tulimu ey'abatezi ba bbomu naye ate bw'otuuka ku nsonga ya jaamu ataliiko agamba ataliiko control olaba nti ate tulinga abooza nga twanika mu ttaka kubanga asinga aba atudde mu mmotoka emu ku zino ennyingi nnyo ze tulimu wano eziri wano ate aba agenda tukola ekyajabu naye nga okutwalizaamu ekibuga bwe kikedde erudda eno nkugambye nti abaagala okuyingira ekibuga nga muva Kampala Road okozesa enguudo zonna ezeetoolodde wano Dasta Street, Nakasero Street, Market Square awo wonna omugotteko gw'ebidduka mungi nnyo nnyini ddala mujja kubeera bubeezi bagumiikiriza kubanga kijja kutwalira eddakiika eziwerako okuva obuvi wano okutuuka wali katale k'Enakasero we tukkirira naye nga ate naffe tukyakootakootera muga lumonde embeera yeeyo nga ye mugiraba
bannaffe bali mu control bayinza okubalekerayo ekifaananyi ne tubakkirizaako n'okubatwala mpolampola mu kibuga nga bwe tugenda maaso n'okukubaganya ebirowoozo naye nga ekiri wano kyekyo kyolaba nti motoka ezirimu abantu mpitirivu nnyo nnyini ddala ekyobulabe ennyo eri ebyokwerinda bya bannayuganda mu mbeera gye tulimu ssaawa zino. Wamala Muhammadi Afedi Nabwire ne Farouk Sesaazi ekibuga sayidi eno bwe kityo bwe kifaanana. Tuvuga livansi oba tugenda mu maaso kyekibuuzo buli omu kyeyeebuuza. Omuzindaalo ngubaddiza. Yes, Robert Mutebi, waliwo okwemulugunya ku nkwata gye bakwatamu abantu akadde kano indiscriminately okwata ono okwata oli mu kasatiro. Simanyi gwe ndowoozayo ku nsonga ya security yo ekoze etya. Gwe wali ekatooke mu nkwata y'omusajja oli abantu odiro gye baakuwa ne narrative yaabwe oba oli awo yali yanjawulo ate ku polisi yali etegeezezza. Simanyi gwe kyoyinza kutuwa mu nsonga eyo, ensonga y'obutebenkevu kuba tuli mu nsonga ze zimu. Naye gwe enkwata ne polisi information gyegenda maaso okubanga ewa oba oli awo oluusi abantu bagamba nti eri contradictory. Simanyi gwe ndowoozayo. Bw'otunulamu ngeri security ez'amawanga ag'enjawulo engeri gye zikolamu ebintu n'okweragiranya butya wano oba oli awo ebintu bwe bikolebwamu, bibuuzo bingi bye weebuuza kubanga bannaffe aba security balina obusobozi obusobola okufuna ebyuma ebisobola okuzikiza omuntu bw'aba alemeddeko nga ayagala kubalwanyisa nga baagala okumukwata. Bano bwe batugamba nti oba oli awo bagenda maaso n'okulayika nti ba-resisting arrest nga bwe tugenda maaso n'okulabika nti tuwulira nti mu Uganda abo bagenda maaso n'okulabika nti battibwa, bagenda maaso n'okulabika nti ba-resisting arrest. Kino oba oli awo mawanga amalala ag'ogamba nti gakula n'agatakula, waliwo obusobozi amawanga gano bwe galina oba okulabika nti bakozesa ebyuma byosobola nga omuntu omukubamu bukubi ekimyanso ye n'asirikirawo naye nga tomukosezza era ng'agenda just kusirika busirisi oluvannyuma adde engulu. Simanyi lwaki enkola eyo mu Uganda si ekozesebwa kubanga tuwulidde nnyo mu kiseera kino nti abantu bwe bakwatako oba tugenda kuwona, bwe bakwata gundi aba tagenda kuwona. Mujja tusaasira wano motoka zitambula naffe tutambula, tusobola kuyimirira mu kifo kimu naye nga yembeera kakati buli omu gye yeewuunya nti gundi yattiddwa. Ekyo kireeta ebibuuzo bingi. Yattiddwa n'obujulizi bwaffe kyekibuuzo buli omu kye yeebuuza. Yattiddwa naki? Yagenza okuttibwa nga obujulizi abuwaddeyo oba nga tabuwaddeeyo? Lwaki tebakozesa nkola zikozesebwa ndala ez'okukozesa obumu obusanyalaza abo baba bakutte nga bajeemye ne bamusanyalazaamu akayala oluvannyuma nadda engulu ng'ali mikono gyabwe ne bagenda maaso n'okulayika nti bamugyamu information nga bwe baagala, naye ate okubattako kususse nnyo ate nga n'enzita oba oli awo contradictinga. Bwe tutuuka ku bannaffe ababeera mu bifo abantu bano abamu gye baba battiddwa batuwa versions endala, kuba version ye Katooke eyawukanira ddala ne version y'abannaffe ab'ebyokwerinda gye bageze maaso n'otuwa. Bali ab'e Katooke bennyini bagamba oli yabadde bamutidde just Kinyana Mpinde n'akayumba ke ng'abuuka bubuusi mwala awo ne bamukuba amasasi ne bamutta. Ate engirite yo etugamba ekintu kimu nti bamutidde mu bitundu bya Bwayise ng'agezaako okubuuka okuva ku mmotoka oba oli awo kwe babadde bamutwalira ne kireeta obuzibu obwo. Kaakati ebyo byonna bireeta ebibuuzo bingi kubanga zino zibeera source of information singa babeera beetaaga okufuna info ku bintu bye beetaaga okunoonyerezaako, naye ate bwe babajjawo information bafa nayo baba tebajja kugifuna. Ekireeta ebibuuzo bingi nti ddala bakwata be batuufu oba just tuli mu just nga bannayuganda abamu bwe bagenda maaso n'okwebuuza, naye nga byebyo yeyembeera eri mu ggwanga Uganda. Kakati wano tusembera okutuuka Nakasero naye nga ekiriwo kyekino nga bemugenda mu maaso n'okukiraba. Okujjako nga bannanga abali mu studio mulinayo oba oli awo ekirala kye mwandyagadde tukubaganyeeko ebirowoozo, naye ensi erowooza nti okugyawo obujja abantu nga temubajjeemu information kikyamu. Ate ekyokubiri obusobozi weebuli okozesa enkola endala esobola okusirisanga abantu abo ne baba nga baresistinze arrest ne mubaako obuntu bwe mubakuba. Mbumanyi waliwo security companies eza private ezibulina, oli n'asirika busirisi oluvannyuma ne mujjamu kye mwagala bwe muba mukifunye ate ne mugenda maaso n'okukola ebirala.
awo wootuse Katale Nakasero mbadde nsaba oleme kuyitawo buyisi omanyi akadde kaneeno twekengera ebifo ebirimu abantu abangi ennyo abakuŋŋaanye oba oli awo atulowooza nti ziyinza okuba targets ez'abatujju bano nsaba otufunireyo kaabamu ku bakulembeze awo mu Katale Nakasero tukimanyi bulungi nnyo nti tegirina miryango giyingira oba egifuluma naye bo nga bo beeteeseteese batya okulaba nti embeera eyo eyabaddewo mu kibuga Kampala ennaku eziyise tesobola kubanga ebatuukako oba oli awo bonaaba osobodde ne mu kikuubo tulabe kubanga kakati awo embeera eri awo yeeraliikiriza olaba namungi w'omuntu ali awo naye ebyokwerinda babikola batya abakuumaddembe bayogedde ku migugu ensawo baziweze n'ebirala naye kakati bo nga bo abawangalira mu bulamu obulimu ebifuluusi bakoze batya okulaba nti bagenda mu maaso n'okuba nga batambuza obulamu awatali ate bano batujju kubanga babayingirira. Fedi kyesisobola saawa zino kwe kufuna abakulembeze kubanga saakoze nabo puroguramu naye ekifaananyi kyensobola okuwa ekituufu kyekyawano nga bwolaba bwe wayimiridde namungi w'omuntu ali e Nakasero kyekifaananyi ekituufu kyensobola okuwa nti abantu bo bangi nnyo bwe bagamba emigugu tebaawula migugu oba gya bogoya oba migugu gya gonja oba migugu gya nanansi oba micungwa kubanga ekintu kyonna ekyexplodinga oba oli awo kisobola okuteekebwa mu kintu kyonna bukutiya buno n'ebintu ebirala nga bwe tugenda mu maaso n'okulaba naye bw'otunuulira Nakasero bw'ayimiridde essaawa zino osigala weebuuza nti ebikolebwa awalala wano bikola oba tebikola kubanga olaba nga abantu bo bayitirivu nnyo nnyini ddala abantu bo bayitirivu nnyo nnyini ddala buli omu ali ku munne biri ebyamasiki byo tubireke kubanga ensi yabivaako naye ate bw'otunuulira Nakasero nga bwefaanana olaba nga ensi yanjawulo nnyo ku kintu kye tugenda maaso n'okulaba saawa zino sisobola kumanya oba Farida atwala akatale kano ake Nakasero yatuuse oba tannatuuka naye nga ekituufu kyo ekiriwo kyekyo kyogenda maaso n'okulaba nti ebintu ebisinga okuleetebwa wano bibeera mu bintu ebifaananyirizaako emigugu naye ng'ogyeko ekyo ate okwagala ssente kusinga ebirala byonna nti mpaawo gw'olaba ayamba era bwe tuyiseewo mulabye nti tewali we bakeberera tewali ki ye okebere ki oleke kikubanga tosobola kuteeka kuuma kakebera bomu ku micungwa oba kasawo kaaki abo bayitawo buyisi atwashuminga bwashuminzi nti omwo mulimu byakulya mulimu mmere mulimu ebintu ebyekuusa kubikozesebwa awaka naddala mu byokulya so yeyo embeera gye tulimu nti Uganda olumu otandika okulowooza nti for God and my country nga moto yaffe bwegamba nti Katonda yakuuma kubanga kakati akyolabye e Nakasero kyo ate kitono nnyo ate nza nakubeera ndowooza 1% saawa zino kukiri mu Owino saawa zino ekiri mu Owino tekirina kwegamba bwe kigezaako kulabika nti kituuka ku ekyo kyolabye wano e Nakasero naye embeera yeeyo Owino yo wajjulidde ddala alumu mu puroguramu eno omusunsuzi tuligendayo ku makya wamma ne mukakasa ensi nti Uganda Katonda ye yatukuuma naye wano we tutuuka olaba nti takisi ze badde batugambye nti zirina kubeera ku nguudo zokwe ziri kubanga paaka enkadde tennaba kuggulwawo n'olwekyo takisi zirina okubeera mu paaka enkadde zirina kubeera ku mabbali ga kkubo poliisi ne bannaffe ab'ebyokwerinda ne KCCA baali bagamba nti zibeera security threat eri bannaffe ab'ebizimbe bino ababirinaanye naki nti omuntu asobola ogikozesa n'akuba ebizimbe naye nga embeera tennaba kukyuka ffe tulaba amagye gakyagenda maaso n'okulabika nti gakuuma galawuna nga yemugenda maaso n'okulaba n'eri waggulu yonna gabaddeyo nga gagenda maaso n'okulabika nti galawuna naye nga ekiri wano kyo kyekyo kyogenda maaso n'okulaba sayidi eno tebannaba kulabika nti bajjayo takisi kubanga ebya paaka enkadde ebyo birabika byawanvuwa naye nga magye poliisi abakyagenda maaso n'okukuuma ekibuga naye nga ebifo ewakuŋŋaanirwa abangi wo wafu nnyo nnyini ddala abali mu studio twandibadde tusaba naddala nga wendaba ku bizimbe akeriza ez'enjawulo security ku miryango egyo gye giyingira eri etya tho tulabye nti mu katale ekyo kikyagaanye bwe kituuka ku bizimbe ebiri awo kumpimpi tuyinza okufunawo ku ngeri eraga nti bagezezzaako mu ngeri y'egyokozesa ey'amagezi okusobola okutulaga nti oba oliawo balina enteekateeka ezikoleddwawo.
ya kakati sawa zino ndi wano ku Aponye Mall ewali Standard Supermarket bo ebbanga lyonna babadde ne security si nti biseera bya bomo oba si bomo owo dawo kiseera bakuuma naye anja kusampolingayoko ekifo kimu anja kusampolingayoko n'abaako ekifo kye ndaba ekiggule atulabe bo beerinze batya embeera eno naye nga wano wo we tuli kweno arcade oba ku kino ekizimbe ekya Aponye Mall ebbanga lyonna security ebaddewo ewalala wo embeera eri etya tujja kubanga tubalaga naye nga okutwalizaamu bw'otunuulira embeera n'engeri abantu gye bakuŋŋaanyiddemu awamu mu bifo gye bagenda maaso n'okutunda ebintu eby'enjawulo olaba nti tewali nnyo kyamaanyi tewali nnyo kyanjawulo ekibuga okutwaliza awamu ebyagudde sayidi eri ku palamenti n'ebyagudde wano ku CPS abantu abamu oba oli awo tebabitutenga kyanjawulo nnyo kiri awo kubanga wano bw'otunuulira ku bizimbe bino ebiri wano ku Ben Kiwanuka tulabawo kimbeera yanjawulo nnyo eri awo gy'oyinza kwogerako nti yeeno ku bizimbe kubayingira ebizimbe bino kubanga tutulabawo na security yonna nyinza okukwata omuzindalo gwange nenjagala okuyingira naye nga n'okuyingira n'obutayingira byonna byebimu tewali woolaba bakebera tewali woolaba bakebera buli wootuuka olaba nga wali free walinga bwe waali kubanga bino ebya COVID-19 bwe byaggwawo byo abantu ne basanitizinga obiki ebyo ne biggwawo kati ki ekya bbomu tolina woolaba nti wano bw'oba oyingira ekizimbe nga kino ate waliwo abateereddwawo okulabika nti bakebera nedda ebintu byonna olaba nga biri firi sesaazi ndowooza olaba embeera eri ku maduuka gano oba ku arcades zino olaba free entrance and free exit tewali muntu agenda kugamba nti olagawa oyingiza ki olina ki kyonna kitte buti abantu bayingira nga bwe balaba abantu bayingira nga bwe baagala teri gundi eyo gye batugambye gye tulina okulabika nitugoberera ensi yo olaba nti eri open eno tewali kyonna kiringa bwe kyali okutwaliza wamu nsawo bannaffe abo bitambula bitya okuva ku lwokubiri kubanga buli omu agamba toyingiza nsawo tokola bwoti tubuddeko bannaffe ali mu bizinesi y'okutunda ensawo bitambula bitya mu nnaku zino ebbiri waakiri Muhammad nsaba onziriremukko ku kyobuuzizza sikiwulidde bulungi ensawo kubanga buli omu bagambye totwala nsawo akatale k'ensawo ko kali katya eri bannaffe abazitunda wansi eyo simanyi oba okuwoggana kakati okuli mu kibuga kwentuuseeko wano okuba abatembeeyi bano abatundira sayidi ne sayidi z'enguudo n'ebizindaalo nti kwe kunnemesezza okuwulira obulungi kyobadde obuuza era sijja kulimba sikikenkuse bulungi b'ensawo bags ze baaganye akatale katambula katya bizinesi yaabwe eri etya kubanga buli omu bamugaye toleeta wano nsawo toyingiza nsawo wano abagenda amasiro toyingiza nsawo abayizi boba kibayingiddemu kitya kibanyize kitya mu nnaku zino ebbiri esatu sofa n'ekirala abasuubuzi abo be tulaba abatembeeyi abo abali awo wansi abatudde amaloboozi tegabatuuseeko ababagobye babagobedde ku TV na rediyo tebabagamba nga bantu oba kuba tulaba bakyatudde ate nga abakuumaddembe babalagidde okuvaawo ebyokwerinda bisooke bitereeremuko okutwaliza wamu embeera wano mu ggwanga Uganda embeera wano mu ggwanga lyaffe Uganda ebeera ya bannayuganda balinga mpulukutu za misota bagenda na miggo kyova olaba nti ne bagamba kino bo balinda kimale batuukako waliwo akedi gye mpiseeko wano nga kuliko omusirikale akuuma akebera ng'agenda maaso n'okukebera naye akebera ali ku mulyango gumu ewalala wonna tewali wendaba bakebera ewalala wonna ndaba kiri nomo ojjukira kati tuli wano ku mini price tuli wano woogattira okutuuka ku sayidi eri eya Arua Park naye ngenda kufunayo ekizimbe wano kimu ndabe bo ekyabwe kiri kitya tujja kufunayo wano ekizimbe kimu tulabe
wano wo bakwasaganya batya ensonga. Nayiga akeedi eno eyimiridde etya. Guno gwe mulyango ogugiyingira. Gwe mulyango oguyingira gugenda ne gugatta amaduuka agasinga obungi wano ku Nayiga akeedi nga bwe tulaba. Maama oli otya? Bitambula bitya? Mpola. Bomu z'abakosa. Wani? Bomu z'abakosa bantu bakyagula. Abantu bakendeera. Wano nga temulina awatukebera bomu tuyingira buyingizi. Bakeberera bomu? Wano nga tetulina atukebera ekizimbe tukiyingira buyingizi. Tebannaba kujja naye nga bagenda kujja. Batuuka ssaawa mmeka? Ayingiddeko awo munda naye nga abaddewo awo. Nyaba oli mukyala nkulaba oyambadde n'akagundi lwaki olimba? Sirimba mukwano njogera mazima. Ayingidde ssaawa mmeka? Ayingidde ssaawa emu kubeera ekizimbe bakigula ssaawa emu. Kati ye akebera ssaawa ki? Alina obudde bwakebera ne bwatakebera? Ayingiddeko wali mu toilet awuluza naye ng'akomawo awo. Kati kambuuze ekibuuzo ekirala omuntu y'omu. Ndowooza mukirabye ekyo tuliko wano mu Kampala kyekyo nga mukiraba. Nze yakukameka kano kowanisa akamaaniyo bizinesi zitambula bizinesi oli butereevu ku Soul TV abantu bakulaba. Alhamdulillah bizinesi zitambula. Abantu bagula bomu tezaabakanga. Bomu abantu bafunamu okutya naye nga tebalina kyakola kubanga okufa wonna oli okukusangawo okufa ffe tukunoonya naye okukusangawo. Omanyi no kyentiddemu baatugamba nti ebizimbe nga bino birina okubeera n'abatukebera naye wano muyingira buyingizi mufuluma nga bwe mwagala. Abatukebera budde bwakumakya nnyo tebannaba kujja naye nga babeera. Bomu bazikuba ssaawa mmeka ziriko obudde? Bomu obudde bonna obaluka. Seniori yagala wakola ki? Weebererawo. Oli gwe njogedde naye aŋŋambye batuuka ssaawa 4. Annimbye tannimbye? Obudde bukyali bwakumakya tebannatuuka. Batuukaga ku mmeka? Era kati enteekateeka nga bw'oziraba budde bakagulawo ekigundi bakitaddewo abantu bwe banaabira mu ngalo era ekiddako bagenda kati tuli ku bomu si ku covid. Akeera bomu sinnabalabawo wano akyamazima tebannatuuka. Abakeera bomu bo wano wo tebaliiwo. Ndowooza ekyo kyo nakyo tukikakasizza naye nga yeeyo embeera mwe tutambulira. Affe wano tulina kusaba busabe mu Uganda nti Katonda atwongere bwongezi ate mikisa abantu bano okulabika nti tebatutuukako naddala eno mu downtown kubanga ekibeera mu downtown mukiraba nammwe kiba kibi nnyo nnyini ddala. Ate wali nze nkugambye akeedi gy'oyinza kutuukako n'ogamba nti eriko ate abakebera oba nedda na kino kizimbe kipya abakozi batuuse dda naye olaba free entry and free exit nga bw'ogenda maaso n'okulaba buli muntu akiyingira nga bw'ayagala nga yemulaba kiri wali ekya Nayiga bwe kiri na kino ekiri wano ate nakyo bwe kiri ensi bwetyo bwetambula. Oli bulungi mami weebalekeera abantu kati bagula bazzeemu gula abantu batono ebintu tebikyatundibwa. Abantu batya bomu. Abantu batya bomu ensi yatabuse. Nina nno kye neebuuzizza wano nyingidde nenfuluma nenyingira nenfuluma teri ayinza nakuŋŋambako nti kiki yewaayi eno tebya bomu tebalina bye bajja babikeberera. Bintu bizibu naye nga bakebera tebannajja buzi batuuka leeti awo mulyango n'akuma akakebera banatuuka kusanga mukaaga bagenda kujja bakeera ku makya naye nga banaatera naye security eyongeremu amaanyi ebulamu. Kale abali mu studio ndowooza mukirabye na wano tebannatuuka egyo migugu mugiraba giyengera migugu girimu ki nze naawe eyo yonna bw'ebeera bomu muganda wange kino ekizimbe tekireka ku ttaka naye nga bwe tuti bwe tulabise erudde eno mu kibuga be tusampulinzeeko beebo abakebera nti bakebera bomu eno oyinza okugamba nti tebaliiyo n'omulundi n'ogumu. Abali mu studio nze kambaddiza omuzindaalo
naye nga ekiri mu Kampala kyekyo kyetugenze mu maaso n'okubalaga takisi ku nguudo ze batugambye nti zirina okuvaako zikyaliko abatembeeyi be batugambye nti obaolyawo nabo babagobye mu kibuga bo bakyaliko kubanga KCCA erina abasajja baayo abaagabana ploti z'abatembeeyi buli omu asolooza nga bw'ayagala ekyokubajjako kyo kikyali kizibu kubanga gulinga musango muloope guli mu nju munda buli gwe bagamba nti bagobeewo ate alabira ddala ng'omulyo gugenda. Kampala wakati bw'ekyo bweyimiridde omuzindaalo akangu baddize ate mwe mubeeti mukyogerako kubantu otuwadde embeera nga bwekedde mu kibuga mubirabye olaba ekifaananyi ekyo ekya takisi nga bwe ziri nabadde nsuubira bannaffe abakulembeze okugamba nti takisi zonna zonna tuzigobye ku kkubo paaking kadde guddwawo mugende muyingire mubeeromu anti kakati bwe tuba nga tuli mu mbeera ya emergency kitegeeza nti ebiragiro byonna byonna ebiweebwa byakugezaako kulaba butya bwe tusobola okwetetenkanya ate tulyoke tunywere tuyimirire mu kiri eri kye tulina okukola ki okuyimiriramu nti bandingambye nti kakati abasuubuzi muve ku nguudo tubeetaaga mwambuke wali eri oba ku constitutional square mubeere omwo mutuule omwo mugira mutundire omwo for some time ngeza nti okugamba omuntu nti vaawo tambula ogende ate batwale waliwo okyatokotedde wennyini waliwo security kyogamba nti IDG yasenguse kati takyakolerawo Parliament nayo ebizimbe bali anti ate omujjuzo gw'obuguzaawo eyo leisure gundi twagala abantu bawumuliremu kaawo security abantu bafunire wogenda bakuumira nga bali safe awo olyoka olaba awalala wogenda okola ki wogenda okubalaza nti bwekisabuka tukyusaamu n'emirimu gy'ebitundu ebimu ebifo ebimu nti ebadde leisure park efuuke tubateeka wagenda okuba safe kibadde ekyakulabirako nti mufunayoko ekibangirizi ne mugamba nti abantu bano kabagira babeera wano eno nga batutereeza ki embeera bulijjo ne president naye abuuza mugamba ngende ndagewa ekitegeeza nti abantu b'okulaga ekintu kikulu nnyo togamba bugambi nti tambula oveewo naye bw'otunuulira setting y'ekibuga Kampala akadde kaneno kizibu nnyo okugikyusa awo Arua Park naye olengera ebimotoka ebyo byonna birese byamaguzi obirabe byebisimbye biri awo kakati olaba ekyo ekitundu baali eno emabega omuntu kimukaluubirira okubaako nekyasonsekamu ani yabikebedde ekiro nga biyingira bw'oba ng'okebera kisawo kyempese ku mugongo naye ng'ate emmotoka ereese emaali bwetyo togikebedde ate nga mbikke bulungi nnyo eyingidde ekibuga Kampala akatale ke Nakasero tukalabye engeri abantu gye balimu emmotoka ziyingirawo ziba zireese ebirime n'ebintu ebirala bingi nnyo nga tobikebedde kiba kitegeeza nti gye tulaga Katonda yekka ate naffe abantu ba bulijjo tubijjemu ekyejo bwe weekengera yogera teweekengera no wakati bano bonna bona abadde tebannatuuka abakebera kituzaayo olunaku lw'eggulo Mutebi yabadde mu paaka nina abakebezi bangi naye abamu tebannatuuka kitegeeza bomu zitulika ssaawa mmeka ndowooza nnya ziri zatulika ku nnya bwe banajja ku nnya ate owa baasi yatulika ssaawa mmeka 7 Komamboga yatulika mmeka zaali kiro abeerugogo babakuba ssaawa mmeka kawungeezi so kaakati kitegeeza nti bo mutalina timetable twagala kusaba bannaffe amazima googerwe ebizimbe bino tebirina security emala kukebera bantu kubanga bw'ogamba okurukurutinga omuntu ow'okubiri oba ow'okusatu kiba kitegeeza nti ezo ssente zoyongeddemu kakati abasinga obungi ku bo basigaza omukuumi omu gwe babaddenga naye olw'okuba nti ebizimbe bino biriko emiryango mingi omukuumi tasobola kebera wano nadduka n'ayambuka eri nadde eno nadde eri kati awo kitegeeza nti ebitongole ebikuuma ddembe engeri gye byenyigidde nnyo mu kutebenkeza ekibuga n'ebitundu ebirala ebyesudde kansuubire nti concentration tetugitadde nnyo ku Kampala ate ne tulekerera ebitundu ebirala kubanga banayo nabo bayinza okakozesa nga akakodyo okuwugula security yonna ebeere wano mu Kampala ate bagende bakole bye baagala mu bitundu ebirala so mu kifo ky'okutambula obutambuzi ne ku street bwe batyo nga bayita mu bantu keekadde ndowooza badoneetingeyokko abamu ku basajja baabwe babeere ku bizimbe ebyo ndowooza bannansi bawulidde kya minisita Chris Baryomunsi nti eggwanga liri safe tusobola okutambula buli wamu ekiri naye nze kulwange ngamba nti tulina bakubeera nga tuli safe bwe tudda ku kigambo kya mukulu Fred Enanga yagamba nti kino ekyabaddewo kyabadde kituuza enteekateeka endala zabannaffe bo tebannaba kuggwayo mu kyebakola tebatudde kitegeeza ki nti kekanakadde bannanyini bizimbe yes ensimbi muzaagala naye ate muzaagalamu beetaaga nga balamu kiki olina okuteekawo okusobola okulaba nga abantu babeera balamu n'okutambula obulungi mu mirimu gyabwe keekadde mufeeyo ku basuubuzi n'ekifo bye bakolera bwe kituuka ku nsonga za security
bwe kiba nga kyetaagisa kuteekawo bantu ku miryango abasukka mu 10 okwetooloola ekizimbe kyo kubanga kkirizo bagaana ekizimbe ekyo singa nakyo banakiwummuza ku ttaka nga basajja bo baleesa obulumbaganyi nawe ojja kufiirwa abasuubuzi tujja kubafiirwa baganda baffe be bali mu nteekateeka ez'okusuubula kitegeeza ki tikekana akadde bannaffe bannanyini bizimbe muleme kulekera mulimu ogwo bakolera mu bizimbe omwo bwe balina okuleeta security ate n'abantu abalondoola abantu abo simanyi babalagira kujja ssaawa meka ssaawa zizo tugenda mu ssaawa 2 omuntu nabakutuuka ku mulimu nga n'abakozi abaguddewo ekizimbe kimanyi ndowooza bandibadde basulawo already abamu abasula abakuma ekizimbe bano baba bakavaawo bwe bati bepapa abavunaanyizibwa ku nsonga z'okuba nga bakebera abantu abagenda okuyingira nabo nga bazze atali omu babiri nti omu singa aba agenze okufuna ekyokulya nga wetulabye wali nekumala asigale mu nteekateeka ekirala nja kusaba RCC nti byayogera bikyali bizibu okutuukiriza ayinza okuba nti yabyogera mu mbeera yakutya mu mbeera eyaliwo naddala ku byali bigenda mu maaso directives ez'okujja taxi ku gundi yali nnungi era ndowooza ze zimu ku nsonga zibalina okukolako kano akadde waba nga bakukendeeza jam kubanga nayo tugirabanga ekiyinza okuviirako abantu bano tukuba wabi enteekateeka kibayita okuteekateeka n'okuteekerateekera kyekiteekeddwa okuba nga kikolebwa olwaleero balina kati kutema mpenda za kuteekerateekera nakuteekateeka bino si tebibaddewo leero bibaze bibeerawo naye nga babyogerako bwogezi ne bikomaawo olwaleero tuba nga tukyalina paaka olw'okuba abagagga abamu balina mu polisi bwabwe tebalina bakutuuka kukkanya ng'ekyali nzigule kyo kiki abasuubuzi oba kiki abannaffe abavunaanyizibwa ku nsonga z'ebyentambula mu kiba balowooleza nga tulaba kugamba nti bajje moloka zaabwe ku gundi ku makubo sooka otubuulire enteekateeka z'okugulawo paaka zituuseewa abantu bagenda kusemba emoloka zaabwe kubanga kkirizo bagaana Kampala gwe mutima gw'eggwanga nja kusaba poliisi naddala ku nsonga z'okulaba nga tunyiikiza ebyokwerinda n'embeera nga bwegenda mu maaso kekana akadde mulowooze naddala ku nsonga y'okuleeta manyi mukulu w'amala niyinza okuba nga nyina enamba y'omusimu oba yafedde naye nga tesigirina mu mutwe naye singa wampa ennamba ngeno gye tubadde tumanya eya poliisi 999 kitwanguyira okukwata amangu n'omuntu n'waba afunye obuzibu okulowooza nja kusaba abavunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda nti kekana akadde okulowooleza wabweru w'ebokisi newankubadde mu bokisi mubaddemu ekirimu okusobola okulaba nga bateekawo ku nnamba ennyimpi eziyinza okuyambako omuntu okukwata amangu in case singa waliwo obuzibu obutali bumu tibatongere ku nnamba eziwerako nti omuntu singa aba gyetaaze owali mu kitundu ky'emasaka okola bwoti ali mu kitundu ky'emasaka okola bwoti ali mu Kampala okola bwoti kituyambeko okusobola okulaba nga emirimu gitambula bulungi ekirala kyendabye ye covid mukama katonda yatusaasira kyeka tumukubya olukumutu ku mbeera eriwo nekibaddewo nti kati nze kulwange ngamba byonna byonna nga bagamba nti awatali mukama katonda byonna byonna kati tubikwase mukama katonda ffe tuteeke emboteesi maanyi ne otherwise tewali ali safe siri safe nawe toli safe okujjako nga safe nange nja kubeera safe nzijukira bwe twali tugenda mu kalulu twalengera ebizimbe byo nga birina ba sharp shooters waggulu almost byonna mwalimu abalina camouflage ow'enjawulo bajja uniform ezitalabikangako akalulu oyagala kageraageranya ku kisebu ati kyenkugamba nti mu mbeera yaliwo ey'obunkenke obwakalulu mukadde kano obunkenke obuliwo kubanga baatulabula ne tutawuliriza oba ne hearing kati bwebanga buzze tuleete abasajja abo bakomewoko mu bizimbe omwo kubanga bo basobola nayeera anti kakati ba sharp shooters bano balinganga balindirira kulaba ani aleeta effujjo kiri ekintu kyalinga physical ng'olaba wamala wuli atawuse n'omusa muki mu layini naye kati ebintu bye twogerako bya bomu bwe tuba tugoberera ebigambo ebize byogerwa afande Enanga yasooka n'atulaga nti abantu baneeno balina wiringi okwambala bomu zineeno nga vest n'atugamba nti abantu baneeno bali wiringi oba oliawo okuzitega mu bifo ebimu n'atugamba nti bali wiringi okwetulisa ekitegeeza nti abantu baneeno bazibu nnyo bazibu bw'okumanya nti oba bagenda kuba wano bagenda kwata wano oba bagenda kozesa formula eno kyekitegeeza so kaakati nze nsuubira nti ekyandibadde kiyamba akadde kano palamenti yaffe nga bwe yazzeemu gavumenti yaffe erina obusobozi obugula obuuma obwo obukebera ne badistributinga embeera gye tulimu eno kati
ya emergency tuyina obusobozi obugula obuuma obwo ne tubudistributinga eri abantu bano kubanga olabye ekintu ekyo babuguze babukendeeze ku musolo omuntu fowa wansi private farm ng'asobola okugulana ekyo kiyinza okubaako ekizibu naye ate palamenti yaffe kiyinza okujanguyira okuyisa ensimbi ezenkana bwezi tizigenda kugula buuma bo ne babageiningira eri kakati banene tosuubira gavumenti kugula kantu kane kakuwe ku bwereere anti ekiyinza okubeera ekyangu kukendeeza ku musolo nga nange ne gavumenti yeetaaga emisolo kubanga bajeti yaffe recently batugamba ebitundu 7 ku 100 bye bigenda walabye n'abataxi bebagamba okuva ku nguudo bagambye mutuwe ekyokulya temukola ng'ez'amama ate nga mujjukira bulungi nnyo nti akawunga ku mulundi guli tebyatambula bulungi ekizimbe kiteekwa okuba n'abantu babiri abakebezi omusajja n'omukazi kakati bali abatugambye oli omukyala atugambye nti abadde atuuse naye ayambuseeko eri oyo abadde atuuse abadde mukyala oba abadde mwami kubanga zino expenses zonna bwe tuzitunuulira zongera kunyigiriza musuubuzi mu kizimbe ekyo nti waliwo amawulire agatambula agatanakakasibwa nti abamu ku bizimbe batandise dda n'okuŋŋanya ssente za security okuva mu basuubuzi okwerinda tusobole okuba nga tutangira bomu it is okay but not okay okusinziira ku mbeera eriwo kubanga guno omugugu gwa gavumenti okutwaliza awamu bwe twogera ku ADF security ina kubeera nga collective gundi effort ya buli muntu yenna tunalinda police ejje kukuume nga teweeteredde lwaki olowooza ebizimbe bifuna private guards oba gavumenti erina okukuuma buli omu lwaki golowooza ewaka ewwo osiba noonyweza kufulu olwokubanga poliisi erina okukuuma poliisi okubanga eteekeddwa okututeekawo mwaganya kati yo ke compliment nga security eyo gwe gy'osobola okuteekawo ye egyeyongerezeeko bongereza badde ne tulina egiteekkanyo gavumenti kweno embeera mulimu ebitasoboka waliwo ekigamba nti twebereremu nze naawe kekanakadde nga ffe bannansi okukwatiza ku gavumenti nanyini ekizimbe atasobola kuteekawo mbeera yakuleeta security twesigiza buneezibwa ku nsonga z'ebyokwerinda mukole ebikwekweto ekyo muleke nga mukigadde naye amanye nti abasuubuzi tebagenda kukola okumala omwezi olw'ensonga nti alemedde okukuuma security ekyo kijja kuba weekinga apo okusobola okulaba nga bateekawo embeera olwaleero kanakadde tetwetaaga nnyo okubraminga whois who twetaaga okulaba nga tugatta amaanyi nze naawe okusobola okulaba nga mu mbeera eno siina gwe mbulaminga n'omuntu gwe tulwanyisa nga tuzetwogera situmumanyi situmulaba bannannyini bizimbe batutte ebbanga nga bateekako abantu abakuuma ebizimbe bino mubadde nga temubasangako kitegeeza nti kwebali kiri kyoyogeddeko nti lwaki nteekako kufulu nyambe poliisi nayo nga bwekolaki kaakati bali eri abakuumi babaddengawo wamala bano abantu betulaba abakuuma ddembe nga batambula butambuzi mu kibuga bino bye mbasuubira bye bandibadde bayambako okukola ebyo ebizimbe byonna bye bayiseeko kakati Robert Mutebi munnamawulire naye yasobodde okuyitawo n'abuza omusuubuzi abange akebera waneno ye aliwa kakati security okubaamu mu kibuga nga batambula butambuzi unless nga tugamba nti bagendereddwamu abantu baneno okubalaba babeere scared badduke buddusi naye wekibanga security omuntu ali mu kyambalo nze musuubira okutwala eddaala okubuuza nga waneno bwe twalinga mu muggalo balinga nga bakebera abasuubuzi abagenze mu bizimbe okimanyi nti bayambukanga ebizimbe ebyo ne bagenda nga babafeffetta paka wansi wa kawunta kakati ate akadde kanene bwe tubeera twogera ku nsonga za bbomu ez'obutujju ate bwe bayinza okulemererwa okuyingira ebizimbe ebyo okwebuuza abantu bano olwedde babadde balina security zaabwe kekadde n'abakuuma ddembe babeeko n'engeri gye babakwasizaako bwe baba nga tebagenda kuba abantu bagenda kubeera awo bannyikize ekya supervision kubanga kakati beba overall banyikize ensonga ya supervision abantu baffe basobole okuba nga bakola ki nga bafuna obukuumi kale nga tuwumbawumba SARS mwezukulu wa Katongole ffe munnyo yamba poliisi nawe kuyambe weekend ennungi njagala kuwunzika nga nsaba parliament ensonga ya Honorable Musinguzi yeetaaga okutunulwamu Kirine yakutte fayiro eno nga tannagimuddiza yakutte mu bujulizi oba teyabukuttemu mu maaso kaawo tetwagala kwonoona budde ate nga tugenze ku nsonga ya waliwo peegi eyabula waliwo eyagibwamu oyo footage gyali Mukama Katonda abanjagalire abagenda mu mikolo mu weekend tubagaliza ssanyu jereere ayita mu kusoomozebwa guma Katonda ali naawe tujja kufundika ne Psalms 127 tugaa nti Katonda akuuma ekibuga n'abakirimu kubanga tutakuuma gwe ne bw'okuuma nga tadde mu bukuumi bwe tubeera tukuumira bwerere katubagaze weekend ennungi wakati mu kwongera okwerinda ebikolwa eby'ekitujju lwe mwakola obuvunaanyizibwa bwe tujja kiyitako kijja kuggwa ng'ekya COVID-19 bwe kigenda maaso kati nga kiggwayo kale katufundikira n'olwaliro katugende ate munnyo ku makya ne Apollo tusime nsibe bulungi
Omusunsuzi gukutuusiddwako BF